Kaluyiira. Kaluyiira olububi lw'amata. Olububi lw'amata. Ndeka nsome. Aya. Akabika omulalu nga akabikuse ono omwana yagejjuka ogundaazi namulabye eggulo yabadda n'aba mikwano anti okulengeza mmwe mumanyi ndi shaapu nalabye ogwo kata ogwakukuunala nkyatenda ogusoggola gwetaaga basatu ab'amaanyi mumugeza buutu ono yageza boneti bunniko obw'obuwuzi ye bumufumba feesi Uganda zaabu mukkirize bannange bukyambalingiza siraba ng'asinga ono ono yagejjuka n'agwira ne sayidi ekyaleeta obutono kyagejjusa agundaazi kyandiba nno nno kye kimunywako omubiri mmwe bukyambalingiza nze era kati neewuunya abo bannabutono okugejjuka ogundaazi nze era kati sikyabajooma sayizi n'engoye kale mwatuzibikka binene singa twalinga mbuzi mwandirabye endoosi mmwe omanye eriiso bwe liiraba erindaazi gwe naye bw'olijjayo liremerako terivaayo nenkuba picha ku maama w'abaana eyo nze nga nasubwadde okulaba ebintu nga bino tinnyumirwa nnyo okulingiza era nga kyabalingiza buli anaanaaba ku kiyigo ndi alaali naye musajja ki alaba ekintu nga kino n'atatunuulayo ebiri muleke kulimba banywanyi enzudde okumanya nze era kati ndi shaapu nti nno zaawula nkula enfaanana ebwemu eno amaddu ganninnyirawo nga mulabye erindaazi ye singa yali asitamye endusu nze zandingiise obwo obunene bw'omwattu tebusangika teri musajja abulaba n'ataduma bannange naye ebyokulingiza mwattu bibangudde nze era abinzijjako ndeko nsulwa erindaazi ono mukukunavu yagejjuka erindaazi Easy heels like a mountain Rwenzori. I wonder who so cause like an elephant. Easy heels like a mountain Rwenzori. I wonder who so cause like an elephant. Akabika omulalu nga akabikuse ono omwana yagejjuka erindaazi. Fire! Fire! Luwero, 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 Luwero. Jjukira nti wano tutwalako omu. Ate era bwe tumaliriza olukooka nga tulangirira oxygen. Nga tulangirira oxygen. Tomanya yandiba omu ku bano. Breaking news. Yes. Emitwalo 3 Engineer Ronald Mugomba Lwasa ajiwadde Better Choice. Better Choice. Kale era ne tugenda wa Better Choice kaakati aleete akayimba ke tuwulire ky'agamba. Better Choice oyise mu luyimba ki? Abantu batandise okuweereza bannaabwe obubaka obubalaga obubakubagiza mbu tugenda kudda wanga neyimbira byange awedde bannange. Kakati osooka olindeko ekyo kiveeko. N'akulabako akatono aba akyadde naye neyimbira byange emyezi 3. Kakati gwe wenna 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 abadde asiisira ku leediyo yo tolina bw'ogenda kutukakasa nti mu nsi eno oli citizen okuggyako nga weetuukidde ne weebeereramu aku Las Vegas. Otegedde. Ne tugenda Better Choice agambye ayita mu kayimba bakayise ekijjulo ky'e Bulaaya. Aya, ekijjulo ky'e Bulaaya. Ate era nga gwe gukigadde wano tugende mu oxygen. Aya, era alumbye ekijjulo. Bannange twalumwa nnyo kapiteeni okufuluma ekisaawe era okuva lwe yalwala ttiimu yaffe eno ng'ekubwa magoolo. Eno ettiimu y'abalaale kambuwadde nze nagituuma lwazi saanigikoonako okuseno yani mpozzi aliba walumbe. Kapiteeni w'abalaale oli tasaaga ng'alemera akapiira ng'ate amwekoonako nkugambe yaguba yabaggyibwa mu tiiki. Kuva mu gy'ekinaana kapiteeni ng'azannya ne bajjajja kati ne bakitaffe bawummudde akyali mu kisaawe. Okuyingira ekisaawe kapiteeni yayitira Luweero so nga gye bamuzaale waabwe eri ewava amatambalaalo. Abantu b'e Luweero baamulisanga banyaanya bamunoonya naye okuva lwe yatuuka beerabidde n'ejjambo tabawuuna. Saayongera bitiibwa mwana wange ku ludda lw'abakyala kati nawulidde omuyimbi wammwe bwe yamutega bunyeebwa. Sabye abawagira omusajja waffe sabe mube bateefu, kubanga ekkubo erijja okumutwala nze ndaba lyeyerudde. Mukama yandaze nga bafa bonna abadde akuba omukaaga, era bwe bakomerawo mbabuuliridde kinaabeera miranga. Wamma nalabyeko abanyanya bonna nga bali ku paleedi, nga bo beesunga kimu olunaku lw'okulaba omuntu eyabatta. Ne bankakasa bwe badda ku nsi emize gyabwe bagireeta gy'okutulugunya omukyala mu nju ssaako ne gwe yazaala. Amini yabaddeyo nga kambuwadde ng'alina n'ekibuuzo ye yakomyawo Abayindi ani ng'ate yabagoba dda. Babeere bagezi enkya balinnye ng'Amini tannatuuka, kuba atandikirako ye yabaleeta wanajjula malaalo. Obote yabaddeyo omusanyufu nga kulabuze mukaaga tiye olukomawo teri kabuuza ng'ayingira kisaawe. Abamumanyira kaputeni oba abakuba kibooko ye abamuwalampa ababuuliridde munaagaya bipiira. Omuntu eyagaanye okudda yekka omu yabadde Muteesa tiye tadde eno ng'Obote gy'ali kumuzza mu misinde. Eyazza abayindi yani ojabuuza bannange. Kakati ate bano ate abo bakomyewo ensi nga ye yakoma ogitegeera weyabeererawo. Kibe nabaleka naleka mbagobye gwe naleka nkugobye ku nnyumba ate wadda Kyatuuka wano. Sirina Tugenda gaddeeyo mu African song. Sirina gaddeeyo baana kuntwala nga Oli naagaana.